Holy, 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 holy
Uganda, Mukama, Uganda, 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 Ugan
I'm gonna go.
you so much. Thank you so much for worshiping and praising the Lord. That is the only thing we have to do. Hallelujah. Because God has everything. Hallelujah. The only thing which we have to do is only to pray and worship His name. Hallelujah. Father, accept our praise. Accept our worship, Almighty God. Because that is the only thing we have. And that's the only thing we can do before you, Almighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Father, for this special day. We praise your holy name, Almighty God. We give you all the glory, Jehovah Jireh. Yes, you are the Alpha and Omega, Almighty God. Yes, you are the only one we worship, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah. May God bless you all. Hallelujah. Our warm kiss, Abu Kama. Mweba loku musinza. Mweba loku mutendeleza. Eche chokache tulina kukola. Kubanga feza nezabu vyo nabi vye. Hallelujah. Hallelujah. Katu itadi mine tutuole mumaso mwini nyeri ya Yesu. Hallelujah. Nyeri ya Abu Kama jeba siwe. Mweba loku sinza loku tendeleza. Hallelujah.
obulamu bwatuwadde ate tumwebaza olw'akaseera kano ke tufunyeemu akaokumwebaza mpulidde nga kalina we katujja ate nga kalina awalala we katutwala kubanga okwebaza bannange kirungi tegerezaamu gwe ow'oku nsi bw'otoola ekintu n'okiwa omuntu n'atakwebaza nawe owulira bubi naye laba mukama yakuumanga oli mpeke mu lubuto lwa maama wo n'osobola okuyita mu bath canal eyo n'ozaalibwa n'oyonzebwa nga wenkananga katwe kapini bwewatandika bwotyo naye mukama n'akuwanirira okuvaawo n'ofuukamu omuntu alina omutwe oguliko amaaso n'ennyindo n'omumwa n'amatu n'ofuna ensingo n'ofuna ebibegabega n'ofuna ekifuba n'ofuna olubuto n'obeerako omugongo n'obeera akabina n'obeerako amagulu n'obeerako ebigere n'engalo ne bibeeramu n'enjala n'ofuna n'emikono n'ofuna n'amannyo mukamwa ate ago n'ogafuna olina ku nsi naye byonna byonna tola bantu byamagero bikuleeta okwebaza mukama nze mukama mwebaza olw'ebyo byonna byonna ate nampisa mu levo y'okubeera omwana omuto kubanga bannaffe bangi bafa nga baana bato ne balwala endwadde nga miizoozi ne bafa ne balwala ebifuba ebiraakiira ne bafa ne balwala senyiga ne bafa ne balwala ebifuba ebyokolola ne bafa ne balwala emisujja egya malaria ne bafa abalala balwala binnyo ne bafa abalala ne balwala okuddukana ne bafa naye mukama eyo levo yagimpisaamu ate n'ebimuze saabirwala nako nawulira biwulire mukama mwebaza bazadde bange tebakyaliwo naye yampa abazadde abaafaayo okunabirira okutuusa kaakanozi wetuuse mwebaza ku lwekyo mwebaza ku lw'abaganda bange ne banginaze kubanga I'm not an only child omuntu azaalibwa ng'ali an only child babeera selfish very selfish abasinga kubanga ye buli kimu kibeera ye naye nze okuzaalibwa ne baganda bange ne banginaze kyanjigiriza okugabana nebaza mukama nti mmanyi okugabako ku byennyina manyi okugabanako ne bannange ekyo nakyo kyebalisa mukama obukodo yamumponya siri ngabanako ku byennyina nebaza mukama nti ate n'obuvubuka emyaka gy'obuvubuka si myangu naye nagyo yagimpisaamu ate nga ndi mulamu bingi bye nakola gasiya mungi gwe nakola mu biseera ebyo naye mukama era yansigala akyanjagala yasigala njagala paka ate lwe najjukira nti eriyo katonda neŋgamba musumba musoke nti watebedde nsaba onjatuza obulokozi nate kuba nalina bwatulako dda naye ne sibugoberera naye nago ekiseera kyatuuka ne bugamba nsaba onziremu onjatuza obulokole nenziramu nenjatula obulokozi nenziramu nenfuuka mulokole mukama mwebaza kubanga nkyali mulokole sinabakugwa era ayongere okumpanirira omulabe sitaani ye weyali ansibye mu bizibu ebingi yesu yansumulula nebaza yesu kubanga yansumulula nze ku lujegere omulabe sitaani weyali ansibye nentuusa mu myaka egy'obukulu nampa ekisa nenfumbirwa nenzaala abaana ekyo nakyo kyebaliza mukama omusajja wadde yamutwala
Mukama yampe chisa abana nemba kuza neba soma neba maliza buliomwa ino mulimu gwe kati ndabade kuwa zukuru mukama chitibwa netemo mukubiza ani alinga gwe mukama mubula mwo wange ani anja kalanga gwe monja ani afayonga gwe mwofayo ani aimina uga gwe mwolimayawo tewali era tewali bawo wabula gwe mukama yamanya wanjani pembe mulubuto lwa mange yamanya bitundu mumbiri gwange nga tebinaba kubawo mukama gwe takuntegeera gwomanya ebyange gwotegeera ebyange gwomanya amagenda gange n'amajja webale webale yesu webale yesu ebyonembiyita kati ntuse ku myaka egy'obukulu abamu gye bayita egy'embwa n'obogolera buli ekiyitawo nobeerawo nga weemulugunya buli kamu okeemulugunyiza naye nkyebaza mukama kubanga sinatuuka kwemulugunya kubanga nkyayina ekiseera ekyokumwebaza nkyayina ekiseera ekyokumwebaza nkyayina ekiseera ekyokupulaninga nkyayina byempulaninga bingi wabula era nsaba mukama nyambe pulaani zange zenteekateeka aziyiweko amafuta azituukirize mu linnya lya yesu byonna bigende nga ye bw'abyagala mu linnya lya yesu mukama batu gamba nti ate eriyo emyaka egy'enkima nga gwolyawo weekonga bwekonzi buli akajja ne weekonga ne weekola otya naye egyo mukama nze nsaba agimbuusi ne bwe ginajja nneme kwekonga nga nkima mbeere nga nkyali mugumu mbeere nga nkyali muwanguzi mbeere nga nkyasobola okuyimirira okwatula erinnya lya mukama mbeere nga nkyasobola okuyimirira okusinza ku linnya lya mukama mbeere nga nkyasobola okuyimirira okufumiitiriza ku bulungi bwa mukama nsobole nga nkyasobola okuyimirira ne ŋŋamba nti yesu ye kabaka era ye mukama nti yesu alokola era awonya haleluya endwadde zibaddewo sijagamba nti mbadde mulamu ennaku zonna naye mukama zenga mponya nzijukira lumu nalumbibwa ekirwadde kya fibroids kyamala ebbanga nga kintawaanya naye nga sikifaako okutuusa lwe nasikikogenda mu ddwaliro neŋŋamba nti bannange nnumizibwa kipi nansindika mu ddwaliro kipi bwansindika mu ddwaliro ne bakola x-ray ne bakola sikaani ne bagamba wakitegedde olina fibroids 3 munabaanawo naye nga inazeeka n'akapiira ka goofu ne bagamba ogenda kulongoosebwa nekigaana mu linnya lya yesu nenzijanegamba okusumba musumba ewange nze taata nze maama bagambye ŋŋenda kulongoosebwa ennaku ze nnaamala nga ndi mulwadde ani anaabeera ngabirira ani anaabeera ndabirira neŋŋamba musumba tusabe ekisaba omulundi ogwasooka tebyakola neŋŋamba sitaani olimba nja kuddamu nsabe nenkomawo neŋŋamba musumba musumba tuddemu tusabe tetuddamu ne tusaba mukama n'amponya fibroids ne zibula neetuuka ku lunaku olw'okulongoosebwa ebbaluwa bwe bagendetera ey'okunnongoosa najja ne mbuulira musumba ne mukyala we ne mbategeeza nti eddwaliro bampadde ebbaluwa ey'okulongoosebwa genda kulongoosebwa ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwa januwali omwaka ndooza gwali 2007 ne mbagamba naye ŋŋaanyi sijja kulongoosebwa mukyala musumba n'antunuulira n'olubalero gwa agamba lwaki tolongoosebwe ne mugamba sijja kulongoosebwa kubanga mukama yamponya nagamba nti omanyi otya nti yakuwonya ne mugamba nti nze kikkiriza nti yamponya bweriirire kinaava mu ddwaliro natuuka mu ddwaliro ne bantegeka bulungi nnyo ng'omuntu agenda okulongoosebwa n'okunsiisa ne bansiisa mu kyeta nayingirayo natuuka n'empisa ne bajinkuba ne neebaka bulungi nnyo bagenda okuteekamu kakamera buno obukola endoscope andi wateva nga tebubangamu fibroid neyo ezo enjaka nazo mukama yatuukola ekitiibwa nekyendo mimotiza neebaza mukama simanyi oba nenkovu baagiraba simanyi oba nenkovu yaliyo kubanga bo baŋŋamba nti ffe tetulina kyetulaba naye ng'ate ku bifaananyi bye balina ebya sikaani ne x-ray baziraba naye nga mundamu n'abaana wange temuliimu mukama mwebaza mukama nkumidde abaana weewaawo omu yanfaako mukama yamweddiza yamutwala ekyo ekiseera kyali kizibu naye ate nakyo mukama yakimpisaamu ekyo nakyo kyebaliza mukama kubanga nkyasobola okugamba nti mukama weebale newakubadde nga yamutwala mwebaza olw'egyo emyaka 24 gye yamuka okubeera naye mwebaza ekiseera ekyo kye nabeera naye mwebaza kubanga nze kwe yalonda okubeera maama we mwebaza kubanga yali mu mikono gyange ekitiibwa n'ettendo mbiriza mukama mukama weebale kwebaza olw'abazadde bange kwebaza olw'abanyinaza abaagenda kwebaza ku lw'abo abakyali abalamu kwebaza
baza kurabana bawe we baza kurabana bange nabasubu we baza kurabana bwano jange mukama we baza kurabalirana bange we baza kurabantu bonabe sedo mukama we bale we bale we bale mukama eliyo mulala ino kuwo bujulizi eliya yongera kuwo Eliya yongera ku bujulizi obwo. Mukama Katonda w'ekisa kingi gwe nyimirira maaso n'empeereza. Taata kakano nfukamidde ku mavivi gange nga nkwebaza. Nkwebaza olw'ebirungi byonna by'onkoledde mukama wange. Nkwebaza olw'ekisa kyo n'omukwano gw'omungi. Nkwebaza olw'amafuta g'oyiye mu kifo kino mukama wange. Nkwebaza olw'ebigambo ebirungi ebiva mukama n'abantu bano mukama wange. Nkwebaza olw'omubiri gwa Kristo taata. Nkwebaza ku lw'abo abakyayimiridde era abakyanywedde. Nkwebaza ku lw'abakulembeze b'amawanga n'abekkanisa. Webale kula famile zaffe mukama wange. Webale kubanga tetusula bweru mu mbeewo. Webale kubanga twalidde era neno ne leero tugenda kulya. Webale mukama Katonda w'ekisa kingi gw'ankozesa mu kifo kino. Webale gw'atuwonya obusaale bw'omubi taata. Olingabo yaffe mukama wange. Oli kigo kyaffe kiwanvu. Mungu omwe twekwepa taata ne tuwona buli ngeri zaffe zonna. Taata tunakwebazanga ku makya mututu n'akawungeezi. Emmeeme yange ejja bulizo okwebaza mukama wange. Emmeeme yange ejja bulizo okusinza taata. Emmeeme yange ejja bulizo okutendereza. Nakuwanga ekitiibwanze ne byonna ebirowoozo mukama. Nakuwanga ekitiibwa mu mulyango omungi. Nakuwanga ekitiibwa mu muliro omungi. Nakuwanga ekitiibwa mu mazzi amangi. Nakuwanga ekitiibwa taata ne bwe nabeeranga mazzika. Kubanga oli Katonda ateenkanika. Oli Katonda atasingibwa. Oli Katonda abeerera emirembe gyonna. Asuubiza n'atuukiriza mukama. Gwe weka gwe kabaka wa bakabaka. Gwe weka gwe mukama Katonda wedde. Gwe mukama Katonda wenje mukama wange. Gwe mukama Katonda alokola. Gwe mukama Katonda asaamu abantu amaanyi. Gwe mukama Katonda awonya endwadde. Gwe mukama Katonda atuwadde obulamu. Taata weebale mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Ayo Omwoyo Omutukuvu nkwaniza mu kifo kino olwaleero. Tusaba mukama wange. Ebyo bye watadde ku mubuuliza agenda okubuulira taata. Bibeerenga by'ebigambo byennyini by'agenda okwogera. Mujjeewo ojjawo obw'omuntu bwe taata. Oyiseewo ekigambo kyo mukama wange. Leka ky'oyagala mukama kye kiba kikolebwa. Leka ky'oyagala mukama kye kiba kituukirizibwa. Leka ky'oyagala mukama kye kiba kyokolebwa. Mu linnya lya Yesu Kristo nsabye nga nneebaza. Amiina era amiina era amiina. Weebale Yesu, weebale mukama, weebale obusungu obw'ekisa. Abooluganda tuyimirire ku magulu gaffe. Twaniriza omubuulizi wa leero. Kale tunatema mikono gyaffe nga twaniriza omusumba Musoke agenda okutuliza ekigambo olunaku n'olwaleero. Tumwanirize engalo muzikube bannange temuli balema. Yeyanziza nnyo adimini waffe mukama akwenye omukisa. Weebale nnyo obalidde akupromptinga saaviisi. Okoze omulimu gwa ttendo mu linnya lya Yesu. Mbalamu sisitaako n'ate mwenyera mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Nitwebaza Katonda akola ebikulu n'eby'amaanyi. Tumwebaza obw'omukka ogw'obulamu gw'atuwadde. Tulijja ddene nnyo mu bwakabaka bwa Katonda. Katonda alina ensonga lwaki akyakulese nga okyali mulamu era oli mulimu gwa mikono gye. Alina ensonga lwaki yakwawula mu bantu abalala era oli wanjawulo kw'abo abantu b'olaba abalala. Ye y'ensonga lwaki mukama akyakuleseewo. Wetuliireko wansi mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo. Mbalamusizza mulinnyira mukama waffe Yesu Kristo omulundi omulala. Eno ye kanisa gye baliti ettaka ery'okuzuukira. Katonda w'asinzira okukola ebikulu n'eby'amaanyi. Amiina. Bayibuli egamba nti temwenyooma mu ekisibo ekitono. Adimini abadde ayita ab'obujulizi.
Nenda banga waliwo tekedwa okutunula ke buziba. Bible katune basanga birungi byokka. Alimina badawa obulizi akoze statement government. Neba zamu kama kubanga yampo mwana wanga tena amale banga li ya mumba ne munyumirwa tena ina amutwala. Ya gabata ya kwa lachi ya katonda arefu tutweke no kwebaza kwebaza ejono nchilabi yenga chige nebu ziba abana tuwebaza visa walivuwa yebaza okufiru wa muntu hey ilo chitu nakubu ziba nitulabi ingwala kama tuwade visa hey tukena tambla hey wewebaza yoko yungi mkama ya kwa lede nga uboli yao kuwa libado genzi amaso gafu tukatutukongeze kewa mkulaba ebintu mnila mkama wafe Yesu njagano kweba za katonda ulebange dene ujumangu muno teguwa demu tono jendi gunzi towele denyo nina chonchi eba za katonda tuwe wawo gunzi towele dene ni hata ansobeze sezo kuguma lako alini iba debi gunzi towele dene every single one of you is one of victory belongs to Jesus. Hallelujah. Service is a way to come. In a service, you can't soak it up. You can't go to Uganda. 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 Webale. Emirundi ya jisingo obunji obuntu obutontono bwetukolera abantu babu gaya ne babu geyengula ne batabubada amuna value nola banga lechukugwande na kwebaza na kuwa no gani kusendezo naza ini ala umpa ako pound bili aa kusende zona zoe na elangu lila kwa chitabu. Nia mandi wako do. Nia mandi wako betu suwa chetu usawa. Ate nebi dada biyako lako tobimanyi. Nebi dada biyako biyako lako kutobimanyi. Akufisi zeke paundi. Nia uwe murugunyo lwa paundi bili zako zate. Zakuwa ze. Weba ze mukama. Gwakuwa dobu damu. Okusokolo kujita mwebe yon. Webaze mukama kuyisiza mu corona. Abafa sirowoza nti oboli awogwa lyo basinga obulungi obogwa lyo basinga obugagga obogwa lyo basinga obuvunaanyizibwa nabo tebali tebaagala naye gwe mukama nakuliza vingawo ekyo nno kikumala okwebaza Katonda katuzibiza ku maaso gafa katomeza nti nafagala okwebaza olwa sabisi yaffe efundi kilo mwakanga tulifte na wani. Abamu kufe tukena kutila mulogenda atena nga tukena kuweleza mukama. Na yenga tugenzo kuweleza leko mkono gomo chifochini. Mukama wamelewone abantu abanaboleta ababadeyonga baganti. Abonga wawaliza vinga ukubanga wangamba mchigambo chwe. Ntio inayo na yaka sambu akata tukamine nga kubayana. Betuba ndete tusubia. Betuba ndete tulowoza. Ugina bali tamuchifuchi. Nebo ole sewo. Obakoze soko singa. Walio bakoze siza. Amafuta kewasa kubula mubwa. Lega kulukutila kubo. Kagave kubula mubwa. Nga kulukutila kubarara. Nsabiyo kwa agala kunoburu njimo. Obuta vanga mchifuchi. Nga Second Chronicles chapter 7 and verses 14. Buwatuga amanti. H4 mkono wako matabuji mpawane na kusana kutaiza kuulida. Noga amane saraya na abiranga mchifuchi. No mkono wako guna abiranga mchifuchi. Na ama asogo na ama tugo. Noga amantu vanga watu midwe njele angewana kungane angane basaba. Na ange na ima nga mkono na mpo jensia wakufa. Mukama tuchilabi wano. Ngobadde mu kifo kino omulundi okutali gumu waliwo abantu abajulizi obwenkukunala
wabawonya corona abana wabawonya bisimba abana wabawonya birade byenye byenja abalo twade butuuse abalo twade mirimu otwade motoka omubyaruwanye naye no maliriza nga fe bawanguzi kumango olimu fe oli wamanya kusinga abali munsi musanda ya fene yokwebaza mukama twagala kwebaza olwa buli kirungi na buli kibi ekiza mu bulamu bwaffe kubanga byonna bibadde byakuyiga bibadde bitusomoza zibadde examinations era nzikiriza tuziyitiddemu tuzitudde na tuziyita era abamu kuffe mukama waliwo ate nga ebirala newe bijja ebyo ebyennyini ebijja tebikyatukanga kubanga twabiwangu olw'omusaayi gwa Yesu. Mukama nsaba embavu nsaba obuvumu amafuta ag'enjawulo entiisa ya Katonda ku bulamu bwaffe yeyongere yongere musabise n'ey'okwebaza abamutuse n'ebirabo abala base n'emisala gyabwe omulala aleese nga ye bw'alabye niye nga ekikulu base okwebaza tata yogere ndio bulamu bwaffe gulawo amatuga fagomoyo tuulire ku ddoboozi lyo muyogere nnyo okwebaza tuulire ku maanyigo tuleke ku ntiisayo tuleke ku birungi byo abaasiga nga tukungula nga abaasiga nga tukaaba tubeeko watukungulira nga tusanyuka mukama waliwo abaleese nga gamba nti n'akawunti njire senkalu naye ziza okwebaza mukama asanyusa emitima gyabwe sanyusa obulamu bwa era ekigambo ekigenda okwogera mukama nange kwenyini kwogera okiyisaamu kakibeko kikingattako okutambula okweyongera mu maaso olugendo lw'obulokozi tulimu in Jesus' mighty name I pray amen nkubira mukama engalo ez'amaanyi mugira mukama waffe Yesu Yesaya esura ya 12 olunyi lugenda kubeera lwakuna na lwakutaano njagala tusooke tusomeko ezo bbiri zokka Yesaya esura 12 olunyi lwakuna na lwakutaano tugenda kusooka tusome ezo bbiri zokka tuzimerengule zibeeko kye zituyigiriza mu nsonga ey'okwebaza abantu naddala abaganda bw'omuwa omuntu n'atwebaza kikulwaza omutima kikkeŋŋentereza emmeeme niyo omuntu kyonna kyomunera agamba nti munnange neeyanziza neeyanzenge ayinza okukumalako kalimini asoma wile tushala kita kujiru wakuna era kuluna kululi muli ogera nti mwebaze mukama mukowole erinnya lye mubulire ebikolwa bye mu mawanga mwogere erinnya lye ligulumizibwe olwokutaano mumuyimbire mukama kubanga akoze ebyekitiibwa wanji mumuyimbire mukama kubanga akoze ebyekitiibwa ekyo kimanyibwe mu nsi yonna komakaawo ensonga emu atukuŋŋanyisiza ano lunaku lwaleero si lwakubanga twagala nnyo okuwulira enjiri si lwakusaba lwakwebaza waliwo mukama byatukoledde ebiteegaanye mufu abali wano tewaliwo keesi ya mufu newankubadde omulambo nti guli masekati gaffe fenna abali wano tuli balamu naye genda mu mawanika genda mu malwaliro abantu bakunkumuka ng'obuuka mubafa toliiyo newankubadde abali ku kitanda toliiyo n'omwaka gwonna tolinnyeko ku kitanda nti oli mulwadde
Ezo chikumare okweba za Katonda. No mukama tuwebale Yesu. Webale mukama. Kunsi. Ekintu ekisinga obukulu. Gwe bayita obulamu. Era Bible egamba nti akabwa akalamu kasinga empologoma enfu. Akabwa kalinga kanafunafu. Era katono nnyo ku mpologoma. Naye bwe kabanga kalamu n'empologoma nfu kekasinga. Kuba kasuba n'ogiruma teyina kyeyinza kukola. Mukama yibazibwa. Kaisa no kiri nyako. Neta bako chekula. Naka uka. Kasi mye porogomo bulamu. Nafu. Njagala kutegeza njyo inzo kuba. Biyo ina sibyo wadobe. Biyo wali wadobe lina vyo. Na yeti singa obu kuru. O inebe ntubibili. Olimulamu. Ato olimuana wakatonda. Amina. Wow. Oli mulamu ate oli mwana wa Katonda. Si kuba na mwana otuna wokka oyina omugabo ku bwakabaka bwa Katonda. Yebazibwe Yesu. Katonda byakoze bireme okusigalako ffeffeka y'ensonga lwaki tubifaine tubyogerako. Bayibuli egambye byakoze tubimanyise ensi yonna oyina eddembe n'okudda ku Facebook n'oyogera mukama byakoze newankubadde tebajja kwagala kubiwulira. Abantu batuvayo netwogera mukama byatukoledde ne bagamba tuyina amafandali tuyina amalala tuyina okweraga tuyina sukuti naye Bayibuli egambye mukama wabaako kyakoze ensi eyina okukimanya. Yera sibwe Yesu. Amen. Nzijukiranga nebaza mukama, nti mukama njagalo kwebaza, wadde ndimu mutuuze wano, nga tebananzikiriza kubeerawo mu mateeka, naye nakyo nakyebaliza mukama. Oyinza okuba tolina mutuuze kyebalize mukama. Tomanyi balina mutuuze kyalegeze bayitamu nga kukiswa naziyitamu. Nga za kusembereddeko wego mba okuddayo kubwala nga tulina butuuze. Mwekiri. Ago mazima no busomba goyogera. Mukama yebazibwe. Amina. Katonda alina byakoze mu bulamu bwo. Owange nokera ku makya n'ogera n'ofuuyisa. It's a mirror. Waliyo abatasobola nga balina kubeera mu katheta. No gena mukabu yonjo. No furumie mpitambi. Chewa lizamu. Isa mira. Yesu. Nga toku ze ndagala. Yeriya wa mira laksa tibuza. Aa. Wali wane guwe mkulako. Meenga. Omurwade. Tamanya nchi ovibuja. Aa. Tamanya. Haguza huza ni. Wali wane chivade wo. Nga maza kuli ya kawo. Walu wangu wadu wangu wangu nabademu uzako. Namukambo yote ya nandimu sajifinila gamati. Happy for you. I'm remaining with 10 days to die. I'm remaining with 10 days. Nasuka nina nangamba. This is my last birthday. Hey. I reported jivamu wala ya hija kiliza. Ataji kiliza ate. Atani so kugwao. Buluna kuorucha. Yeye yongera okukenena. Buli lucha nga anafua. Luli yali ayogera bulungi. Luta yayogera bulungi. Naye nga luli yali ayogera bulungi nga nze bwe njogera. Yakinze ekibeera. Naye gwe n'oluna kulwona agenda tolumanyi. And you happy. Mukama yebazibwe. Opulaninga n'owangu okujja omwangu okujja nja kutambula mu ya kulaninga mu 10 days nti alina kuyingira ntano. Webaze mukama nti webale Yesu onkose bulungi.
yebazibwe Yesu. Njaka tuddemu tulie nyine ngambe sagala kumalaga gaulumuka. Tuvewo nga msumba chali sambuza heza ambuza mami ambuza guli ambuza. Chinengo no sake kido nya tuddewo bulungi. Tusomulu nyirire tuno. Tutegere bulungi. Wa madda muso me Isaya 12 lunyirirwa akuna. Tulukanya bulungi. Jana ndove kumunga ali akatogo. Era kulunaku luli. Era lunaku luno fere tuli muluno. Muli ogera anti mwebaze mukama. Mukowogera anti twebaza mukama aha mukowole linya lye kowola kulinya ya mukama mubulire ebikolwa bye mu mawanga yogera buli kirungi mukama chakoze mukama mpadde bulamu mukama mpadde omuka mukama sosozo kutambula mukama nkoze kino mukama sanisiza mukama ntakoze bwati sina bango siri mulema sina wanuma yogwebaza mukama enshategera mukama byakola soma Mwogereli nyali eligulumizibwe. Ibo yongera kubikuru katonda byakola. Erinyali enga ligulumizibwa. Amina. Amina. Bwechiri. Bwoga nokwogera mukamanga yakoze. You are weakening his name. Omunafuya. Songa atakoze. Leka abantu bategere ndabaga nabasiramu bagende bagamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena chakola neba mususuta nawe payo susute ku Yesu okamente Yesu akoze bulungi Yesu asanyusisa abadomuka abada maso galaba abala baina maso na eba tumuza mabwa nga toba takulaba ne yego osobola okulaba ne muziki zotambula alo Mukama ngakola bikuru. Okera ku machanga sobolo okwekuta bwoti. Wali okende ku machanga n'omukono mutu kya swagusitula. Nga n'ekyo kuli okira bawo nga n'omutu ogukyusa okole bwoti tosobola. Naye ng'olina emikono buli kintu kyonna kweki naye nga mukama alina switch wakutte. Naye okyasobola byonna. Iba kubuza munange tugenda ko ku Facebook abantu bagenda ku Facebook na olinga ze kuwemula oli azze kuogera ku manyi ga kisajja oli azze kuogera ku stylo za mbuliri na yego kiki kyotwala yo omuna najanga ze kuvuma nomugadi munange sister hezo bashogeze ko ku Facebook ta that's not kuogera eh oh ina byokuogera musuma tali sine tongera ko zogera ze munange sibanyi politics to kugira politics yogera ku bikuru bya mukama byakoze amen mukama byakoze bwekiri ensonga lwaki obiteeka yo abantu bategeere nti mukama tanafa jari behind the scene akola amen somo lwokutaano wamma Mumuyimbire mukama yimba akoze ebyekitiibwa genda ku Facebook oyimbe webale Yesu bagabona abadde ki obazoka amenti mukama akole ebyekitiibwa mulamu bwange mukama akole de binene n'ebyamaani vayo yogere kiga munga mundi mukama asobola sogera mutoyi wewe watasobola kugenda mutoyi uona bawa kuchogera omuntu ajja kulya ngawe mula bona zake kyo kubiriti wadwa batasobola naye nga atebala mu ajja kutegera katonda akole Anadi gwamane tuchia magero soma echo chimanyibwe munsi yonna si yonna chimanye ani bese wanaruwa mukanga baulire yogerera waguru ngolekana atula mu Sayuni gwatula mu kibuga cha mutukuvu wa Israili nawo ali wakati mugwe mukuru kubanga katonda ali mugwe mukuru amina twala manga mu Uganda na katimu izo kwa mbala Omusajja avunaanyizibwa agenda okuba nga alina Benz ezina emmodo mpya agenda agisimba wali n'ajjamu ng'akubye bulungi essuuti ye n'akwata akazina ke n'akasimba wali nagani Hallelujah! Praise the Lord! God is good! He's doing the greater things! Waliwo omusumba fenna tumulina ndoza nakasasanya nabwe nakamwana limi nakamwana mpya mutoke musajja mumanyi Musumba gidudu mmanyi. Aine kanisa neni. Yagiyo mzina kwenangu simbali na kakulimba. Tambula
nyambula mukama nyambula ekyambalo kye waffe naye nga bwotuuka ewuwe ofukamira kutakanoga ni mukama si ono si ye yali sanyi okujja akoleki leze nali sanyi alina pasita ngido ayinza okuba alina Range Rover nga ttano kikumi langi alina amasomero n'amayumba tafaayo ku baana bamugamba ki tafaayo abasomesa basasula bamugamba ki aweereza mukama kubanga amanyi mukama gyamugi naye wano mukama nakukolera ekyamagero otya n'okwogera mu bantu wegweka bwekwesi ekibamu nekalisa ngaogiddukamu waliwo yakola statement nalinziza kufuna kampani mukama ngaamaze okumuwa obutuuze nalinziza kufuna kampani kubeerako nabantu aluganda abagunde kalokole nabika nokuba busaali mulokole nze mukama yebazi naye gwe katonda ngaakyakuwadde akaganya ng'otegeera woganira waggulu genda ku street oyogere neebaza mukama mpadde obulamu ndi mulokole I'm a son of the most high God. Owange okimanyi nti waliwo n'empeera okukola ekyo okimanyi waliwo abaweerwa empeera olukola ekyo ku mirimu gye tukola wali abantu nga tebakumanyi nti oli mulokole otya n'okwogera ebyamagero mukama byakukoledde andi bajjakubabakugobe gwewagwewa alonkeze kungoba nze muntu atatya kwogera I don't care. We man up with the truth. Go Congo. Mbabuli. Baro mukama wange gwe nali nkolere nako ezo namu. Twaba yangambye. Protect yourself bajja kutwala mate kwa wewe ojja kuje. Si ana bia yono ne kato sindika wandu sindika mu pologo mazini. Ndi mulalu. Ongambe togenda wa waliwe mpologoma zijja kulya ate ongamba genda okujja kugongwa nga babuyiwamu amazzi katona nampa amagezi nsolo okudda ongamba waliwe mpologoma zijja kulya waliwo timba oyo omukazi teweebaka neyiwo alina sirimu bwe n'osigalanga negenda alina amalaga naye genda ampapude naye kankoleki bakugamba nti oteeka okubuwa babuyiwamu amazzi katonda ng'akyakuwadde akaagala do the right thing. Aja kuruani niya. Don't fight your battles. Ika mkama kuruani niya. Bwabanga za kuruani niya. Gwazabi mekabi yoko zenga jali kugome siza kumulimu. Nena akuleka u. Neyate ngo geza kukura. Eche chia kudama. Mugeno musumu ulize mwumulize jida mawanga kona. Musasanyo kwa kwa. Inza mbabuli ya. Mbabuli. Nima anze ni mulokole. Ni mulokole. Ere ni nakatonda kule kuru nebi ya manji. Mbasabira. Mbasabira. Nzokunte kamu komera ngonsibidde enjiri siros era bena kinzo kunuma naye bwoba nsibidde enjiri eyo siros nina n'okusekanseka nina nabaga babane mu nyangu ye munteeke mu komera nawe mabuulirireyo ekyo nkibabuulira nga sirina gwenjogera kusanyusa that is me yebaza mukama ekyo kimala tuli mu sabisi yakola ki yakwebaza tusoma kye bayita okwebaza ebigambo ebikulu katonda byakoze ekimu ku kabone nakalaga okwebaza genda kukuba oyogere mukama amponyesa omanyi nti waliwo ebintu ebitakwekeka mukama ngakoledde kyabira bano nasobira bano mulanda mukama akolera omuntu ekitundu kyogerako anyiiga
chokola banaga kanjogere bya diminu kubanga ya agulumiza mukama atategedde katonda ekibanyiza kubanga tebamanyi katonda. They pretend, they live the life of pretense in this country. Musuma bali kosa bina sibo yino kumero byuza saga mukama ibaso omusajja yali omuzibe Yesu amugamba genda toyogera tobabuulira n'aduka nga tekigumiikirizikala Yesu amponyeza amponyeza. Waliwo ebintu ebitakwekeka ekyamagero mukama kyakola tekikwekeka. Bw'oba osobola okukweka omukama mukama gwakuwadde n'ogenda mu kofini osule mu kofini abantu baleme kukutegeera nti oli mulamu mukama akwadde ekyamagero kale kikikole tukutendereza. Saagala mukka guno mukama abantu bategeere nti mukama yagukoze yagumbadde kangene mu kofini kangene baleme kutegeera nti mukama yagumbadde. Yebazibwe Yesu. Wamagenda webaze mukama. Esula ewo gisome egyeggwera wagamba nti awali omufense nga wezikuŋŋaanira ekitumesesa abatono batono bwe tuti kubanga wano waliwo omulamu tewaliwo mufu. Singa wabaddewo mufu tukola baafidde tukola byakujja kulye mujje butulye wano wajjula. Kamiliyoni yazze wajjula, gundi yazze omuyimbi wajjula nga byansi ebyabana tebibeerayo. Era abalokole abamu abaganye okujja kubanga basuze muki mukamiliyoni obaita ne bakuwa excuse. Mukama yeebazibwe. Katweyongereyo awo nvuddewo naye njagala omanye mu bulamu obwo nti buli mukama kyakoledde kikulu. Genda abantu kibamanyise, abantu kibamanyise bakube ebyamagero bya mukama waffe Yesu. Tuduke mangu olabe mu Zaburi 16:6 tugenda kwebaza Katonda olw'omukwano gwalina gye tuli. Njamusoke yebaza nnyo agenda obutanani nebaza mukama omwami wange anjagala ate naye mwaga tweyagala. Naye ani awa Katonda nagamba nebaza mukama kubanga mukama anjagadde teri. Naye ng'okwagala kwe kubeerawo ku makya mu ttuntu n'akawungezi. Gundi gwe weebaka n'oyasamanga eddubu ennyindo tozisamako kufulu amatu togasaamu pamba naye tewaliimu kawuka kayingira mu matu go newankubadde ekiyenje ekiyingira mu kamwako. Ani alaza okusenasanga ekiyenje nga kiri mu mannyo kiri awo bumeremero ani alaza okusenakisangamu naggalidde ekiyenje mu kamwa kyabadde mu kamwa kange nga kiryamu omumero gwasigaddemu oba bumunyeera. Akukuma okwagala kwe kubeerawo kumanya mutundu n'akawungeezi oba oli bubi oba oli bulungi oba oli mulade okujjako ng'omaze okufa. Njagala okubuulira omuntu afa mu ddakiika 5 obuka bumaze okuba nga bumuyingidde mu matu mu nnyindo mu kamwa ebaajja emamunya. Mukama yeebazibwe. Era weolabire ensega zangu amangu omuntu olufa ensega zijja kubanga wali omulambo wakola ki awali ogulamu tewabeerawo nsega ate zinaalyaki. Soma Zaburi 16 olunye olusooka owulire. Mumutendereze mukama kale mumwebaze mukama mukolemuka mulungi mumwebaze kubanga muki mulungi tumwebaze mukama kubanga mulungi. Omuntu akoze obulungi kwe tuyita omuntu omulungi si bwe kiri. Katonda wafa kubeerera wo heize emirundi emeka gyogamba munaye nabadde neebase neneeta sorotape nengatta kumwako nobwendi mbyepadya nekwasama ebibuka biremekera mukama
Omusajja mulungi naye gwe ekivunu ekiri mu kamwa wange we kifaanana nga wakazuka kera majogere wala akawoka ajje wano ojja kukeegaana nti siye gwe oba owunyanga effumbe naye tosobola kusanga wadde akawuka akawuka newe kaba kawuka obuntuuka buwangala ebiwunya tebusobola kujja ku mukamwako kuyingira kubanga wabeera waabukugira don't go there. Amen. Thank you. Katonda alikoze ebirungi bannange ebitalojjeka. Abasayansi batugamba n'abasawo nti emabega waffe wano wetwebaka obuwuka bujja buvayo kko ne mu lubuto ne bujja wano era singa bajja ne bakola bwosikani bulungi ne baswapingawo ne batwala mu microscope naawe kenyini okola ki obulaba aba bateyoza mu mbuto fetweyoza mu mbuto newenkwata katima ndi alaali mba mugumu ngaasula ku ttaka toli alina kyawulira naye bannaffe abala batakikola obuwuka bannasayansi namutokoma akiwulirako bubeerawo naye katonda dino wali ogambye nti obuwuka bindi mu lubuto wano nakedde ku makya nekiranga wa muzinga zindi ku mimwa anezulira mukamwa oba raundi wa muzinga ziri wano katonda abeerawo ng'akutaasa abeerawo ng'akukuuma ate akuuma nnyo abakyala kubanga bo wano buno obuka gye buba tewabe wa muliraano bameka bowulirabo nti wafunye infection eno kubanga ababbi bavudde ku muliraano ne bajja nebayingirira amakaago a infection ozijja ku kaabuyonjo wagani watudda wajamu gyofunira ababbi mukama yeebazibwe kati ddaba bukuumi obwo bwakuteerawo tebajja wano ku muliraano tebasobola tebasobola bakomaawo noba naaba ne bafuluma ate nga basobola okuddayo webava wali tight nnyo katonda ateekawo obukuumi obw'enjawulo ku bulamu bwo ddayo osome bulamu bwo bwokka olebe mukama ebintu byakola bijja kumala okugenda nga ku makya weebaze mukama yeebazibwe yesu emirundi emeka gye weebaza katonda olunaku ja mukama njagala kino n'ogenda emirundi emeka gy'omwebazaako weebale mukama weebale olwokukola kino njagala oddeyo otandika okusaddinga obulamu bwo bwokka amatu gano geeyoza gwolooza ani akwata n'agooza envumbo n'evaamu nebivaamu ebijama nebiseeberamu kumpi osobole okubijjamu bikanyigwani ani agooza katonda abeerawo ng'akuyamba okukola ekyo amalusu agaba goonoonese agateta gagenda munda wakati ng'oli wakanu mu kintu ky'okufa gavaayo ne gafuuka engeregeza tegadda munda gakulukuta naye kikwewuunyisa akamwa kaba tekajjudde naye agenye gegatambula agabonoonese ne gajja wano weega ne gafuluma ne gataddayo nekyo kyewuunya katonda waffe atukoze ebirungi adimi nsoma oluddako kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna akusaasira buli naku n'omwono yonona n'akusaasira nga tubambi alabika abaleta olwalira ayinza okwenenya n'asigala nga akyakukola obulungi tugwanidde okwebaza katonda ojja kuddayo osoma ebyennyiri ezo okukka wansi oziwulire bulungi zijjudde amakulu zijjudde ebigambo ebigenda okusomosa n'okuyigiriza okwebazanga mukama bulijjo oyinza okubaddewo tewebaka kimala yeebazibwe yesu tweyongereyo malirize basesalonika 5:18 Thessalonians chapter 5 and verses 18 wengenda okufundikirira ndowooza nemibalire nabagaye saagala kwogera bigambo bingi bwe njogera ebingi tujja kwerabira gye twatandikidde basesalonika esula yakutanyirwa 18
Mwebazenga mu kigambo kyonna kyonna. Mwebazenga mu buli kigambo kyonna. In every single word, give thanks to our Lord. Mugamba kama webale. Ngatona kulisezenga kyonna kyonna kyonna. Ofunye omutawana mukama webale kubanga guno wagumanya. Era wamanya. Tasobola kuwa kyotasobola kuwangula. Omwana mulenzi yayimba kuba twagala nnyo tayinza kuleta binatuwangula. Aleta bikuwangula. Byo wangula gwe. Si binakuwangula. Nga waddira omwana wo ng'oyagala atambule n'olaba nga asimbuliza obugere akagere bw'ati n'omugira bunkono bwati tosobola muteeka waana agwira oteeka waana wona asobola mubakira amangu. Ne mukama katuwabira gye tuli. Soma wamma. Kubanga ekyo Katonda ky'abaagaliza mu Kristo Yesu gye muli. Eyo Katonda ky'atwagaza mu Kristo gye tuli. Tumwebazenga mu buli mbeera yonna. Bannange. Naye tujjudde okwemulugunya. Tujjudde okwemulugunya. Mukama ndeko tya bwoti mukama naye weera bintu waliwo byakola ebyenga bikumala bumazi n'okwebaza kubanga nga yakuggyeko omukono gwe bwati tosobola kusalawo eddakiika mu ddakiika bbiri nakuggyeko omukono gwe bwati oba owunye kubemu njagala nnyo omukama nanzikwala omukono gwe n'omukane guvaawo mba ngudde wano mwena mudduka emirwa muyita ambyulensi batwale kinene kyawanga. Yibazibwa mukama. Amina. Kadde mwadi mini abantu bakawulire bulungi. 18. Mwebazenga mu kigambo kyonna kyonna. Kubanga ekyo Katonda ky'abaagaliza mu Kristo Yesu gye muli. Wulira mwebazenga mukama muli kigambo kyonna. Yusufu bwagenda mu bwe bamutwala nga bamutunze yasigala yeebaza. Webale mukama kubanga tebanzise baganda bange. Webale mukama kubanga bantunze butunzi. Natuuka atuse maka ga Potifali akoleddewe aweereza mukama akoze bulungi. Omukazi amwegombye ayagadde okwebaka naye amuwayiriza okuwayiriza tekwasookeraga. Tekwakatandika kati kwatandika dda. Okuwayiriza kwatandika dda. Nagani abadde ankwata naye ng'omukazi yabadde amukwata. Abadde ankwata nze ne mamukuba mukomera emyaka 12 mukomera naye nga yonna yebalizayo mukama yagenda okuvayo kubanga yamanya obukulu bw'obulamu bwe yavayo nga prime minister ate abaamutunda abaalimu amwagaliza okufa bamaliza nga yennyini yettabaaza yaabwe. Nabadde mbuulira maama wange ne mugamba maama nkubuulire nze ninga Yusuf teri muntu ankola bulungi natafuna mukisa gwe nkwataako bukwasi olabe Katonda kyagenda okukola nanze n'okusinyeze nsirika nenumwa nensinda mutima but my God ekyo kirabyeko kuno kuliko omusumba sagala mwatuukiriza mannya mumumanyi mwenna yankola obubi naye nga sina kyenali mukoze kibi mukama n'amukwatako engalo ye n'agamba okutta awatakwatika esajja lyali lyamanyi olwaleero ali bwati. That is God I'm talking about. Brother wange namukola nali kasajja kanafunga ndi kuyongoyongo nenkola ebbanga lyonna lyenakola n'agamba nze nakujja mukyalo go back sijja kwadule 10 edduuka lye nasanga lirimu emitwalo ngesa tunaendi kukola nelikugirena miliyoni nga 2-3 lyamalizanga mu myaka egi ligudde nga netamanya na kisene kyezigenze ali Yusufu we gwatamanya myaka ebiri ne bamugoba mu ddwaliro agenda va wano nekali ne bagitwala ne bagiwa abantu abalala nan'okuvuga special kati ali awo musajja watu kasita omala okwezuula mu Katonda kikyoli ogenda kwebazanga mu buli mbeera
Leka katonda kwa kumwani vile. Buli lejiri kumilimuji. Weba ze mukama. Echichobo koreyo kumilimuji. Mukama kari nzinange na ino kwa hivyo. Na mpo nye. Katonda agena kuwa ni vile vile kutu useko. Amen. Amen. Temune kanga yoko weba ze mukama. Wow. Nga maliliza. Na wezi sura zona zemba wako. Boda yeka. Yonge na kobi uya gara. Tugena muluka kumina musamvu. Okwa kumina mkumina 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 mwenda amufundikile songi la kushani kwa chomi Luka kumina musamu wanonzuja uomu genge hawa genge bali kumi bajia batavara bali wakena bata basi singana Yesu kaba tuwe story mtufu wayo wajuhulile Luka kumina msambu kumina mpa kumina muenda awogenu kujira wama kula matofu. Awolu atuka wivari mkuo nga wagende Yerusalemi yalinga ita wakati wa Samaria ni Galilaya. Yesu. Awobo ya ingi na mumbuga mumbuga emu nivamu sisinkana. Abagenge. Abantu kumi abagenge. Hey. Abai milida iwala. Nivogeli la wakulu nivagamba anti. Yesu. Yes, oh, utusasire. Kubanga baite bakirizwa kujja bantu ngaulubala bamutabatte. Baina kuyimirira wala. Bogere wala. Musumba jari si. Baisha Yesu tusasire. Soma. Bwe yabalaba nabagamba anti mugende mwelageri bakabona awo lwatuka bwe balinga bagenda ne balongosibwa wakati mu lugendo bagondera chama cha Katonda mbalaba basunda ebiwale tebali musuti bali basunda ebiwale byabwe kubanga omugenge taswa kutambula nganze kwati babenange je besunda olwo mugenge kuno bakuba okuwema bagenda besunda ne balongosibwa ne bawona soma Tumanyidde kuchoba na bano bali bakunku. Soma. Awo lwatuka bwe bali nga bagenda ne balongosebwa. Awo omu ku bo bwe yalabanga awonye n'akomawo n'atendereza Katonda n'eddoboozi eddene. Ono yamanya amakulu agali mu kigambo ky'okwebaza bwe yalinga atambula agenda kukula n'obukunku. Agenda kukula nga atandise okutambula obulungi agenda okutunya bw'ati nga atandise okumyansuka bumyansusi. Nagaba, tuwa banange mponye, na bali bali bawonye. Boba agena maso na malala gawe na liansi, onagama ninokuda yomu sajja ngabie, mwebaze, soma. Navunama awali ebigere bye, na mwebaza, mwebale Yesu, yali mu Samaria. Mwebale Yesu, mwebale Yesu. Mponye nsatata, omu sajja webige nga kumye ukwebaza. Bali kumi, omu. Tuli wano tuli banji na yene ngiri si ya fefe na wali wo muntu wago mukama gwajire teddole era tegeera makulu go kwebaza soma Yesu naddamu n'agamba nti ekumi bonna tebalongosebwa mwe nata muonye kuonyeko mukumwe tembadde kumi tubadde kumi abalabaluwa bawonye na ebo bagenze tebateganye abungamba atya naye bali omwenda bali ludda wa balazewa tebalabise abakomawo okutendereza Katonda wabula omugenyi ono wabula omuntu omu afuse na mugenyi bamujeke ekyo omugenge kati afuse mugenyi haleluya waliwo mukama byakola bw'okomawo okwebaza tebakulabira mwoyo yali asaba kati oli mugenyi soma anti yali mugenyi kuba yali mu Samaria te yali mu Isirayiri soma Namugamba nti yimuka ogende okukkiriza ko okuwonyeza. Omusajja ono yali awonye naye nga tawonedde ddala. Yali awonye ye nga mu kulaba kwe nga bwe balongoosa omukyala kungulu wano alaba nga awonye naye munda nga tannakola ki? Tannawona. Yesu amugamba nti okomyewo ne weebaza bw'oba weebazizza wonera ddala. N'awona ne munda haleluya awonye ne munda. Kuwebaza kwa mwonyi. Wewe mkama biyako ze. Nga yakuli inda kuja kuwebaza. Ayukabi nywele zidala. We wow. Amina.
Ngawona babaza ne babaza. Ane to babaza visa. Go bayo kuwa visa. Ne tukata wakana ayo cha chichupuli. Wachifunule kukundi bya chichupuli. Na ye nga mukama akoleza kujja kwangana akati ifuke original. Mukama yebazi. Amina. Kino chabade mbasawa abaganda, omusawa omuganda agera nakuwa oluzalo. Bwagera nakuwa oluzalo. Nagama tokomanga wone webaza bwofuna omwana toddayo. Omwana akufukira timba, kulala fuke ingo, akola atya, nakirawa ke machindye, omusajja ayo omusikazi yanywa oluzalo, naagenda, bwe yamala okunywa oluzalo, omwana nga bamulekera omukozi, naafuka timba, najja naagwa mmada, naddayo wali, ku buliri naafuka omwana, omukazi yagana kuddayo kwebaza. Bamugamba olufunanga omwana okomanga onookola ki? Ne webaza, naagaana okuddayo. Bilo vya njogera ko, arema chingewo naba bimanyi, nekuma uli lebari soma. Omwana, nga amatawama loga fumba, gutimba kubelari omwana, alioliga gutimba, orujirati nga agunjo msona, nga agunjo amata, nga kudayo kubuliga kufuka ka baby. O, naipa kandi bandangi, omukozi yapa amata kwa omwana, naga bandangi sikomba wado kumata, bandangi sikomba, naga ni taka tukwikilizo mtuono. Nafumba amatono na agwa kava bagi nurango umwana afuka ichota kakijia katumi wa matanga chidei wali mukama yebazi ni mukama wafe Yesu buli wako nile chile ya magero nuna chitwa langa chukuru chinzo kufukia chine cha wanga waliwa musajyo mukama ya mtu ala ya umura amanya sikia kugogira bampita wano lebanga ndi musumba omusajja wa fagenda kufa atu yabe nyo kufuna obutuze yango mune bamwadde bamwadde miezi 3 agenda kufa na ye bamugamba mwadde mu miezi wasikade kata mwezi gumu kwesa tu wasikade yo gumu jangu tu musibule nemba ga nenze sikola kusibula kwa abaluwadde ne sikola kusikola kusibula kwa abaluwadde nagenda ne bajja ne besasa bagaba nange banange banange yali edira muzibu gwa dimini banange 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 bajja bakaba bajja bakaba nemba tunuli yabonna bwe bampi to kumusabira ekyamazima omusajja ono omutwe guno gwali nga pati eno yenna yaliibwa nga amasira gakulukuta kusaina abasawo baliwa nebakwata badira muzibu ya pamba abatibwe basula wali amasira gakava no maitiri nemugamba nebagamba mwena musirike sagala kulya mu rwaka abano Bible tepanga ko buyinzi kusiula bantu nemugamba mwami kumu kale kamwogere nyaba mita mwami chigozi size kusiula nzize kusabira oddemu obino obulamu obina wodala mukama feshi yantu mukola abantu batuli yango omulalu batuli yango malaika yavudde mugulu nego banda banga ndi old man out there nensabira omusajja yalita sola kuyimia yavawo ayimirira amen nubali wakwatira okukwatiza tambula yekka wati nagenda mu ambulance ne bamuze mu ddwaliro omwezi nagugwako ogwali ogwokufa nga ate awonye buwonye ne bamusiibula ne muga komawe baze mukama yagaana komawe baze mukama yagaana yafunayo akasijja akapyo naafa mwami kigozi naafa bamwale n'ogwa minisita Uganda ngabamaze n'omuwedde mwedde ne Uganda koma uwe baze yagana aka kwese ndimo asaka la sente zo kubanga ze situnda bya magero kati si siweza mukama lwa sente no way yafa tugira kati mbuja geze kunta singa yategera manga makuru go kweba za singa tutali na yakati ni ibas mukama mwa sodo kuja ni mwebaza amina omusajja omugenge najja ni yebaza mukama na Yesu namugamba tia kati wonera Echa magero choli wo saba no mara no we no wewa no jana webaza ngati nywerera dala mukama kwadde omwana wa musawo omwana amukuwadde oganya ogenda okwebaza omwana ayinza okubeera twabeera waddala nafukire ki emongo nozale ebyana nga biri awo yali badde omwana nga babita bakita kyana ekyana mukama yezu kubanga wali omusaba nakuwa wera bitandi kana ya mpadde no mali zanga oganyo kuna yibaza mukama yibazwe no nibi gabe byo sija bafira ko bufizi enyiri ya mukama yibazwe tatu wechi kinyaka lokuwa bazule chikambo cho
choso wendo kumpi samu okogea naba kazi wa naba sadi ya mkama chiba teno mkama za nchukubiza nage kanyine mkama ninabi njibie njize ninabi njibie ntekede mkama tata mkusaba ngatuzo kwebaza ekisacho obulunjibu omukono gwo kutayimba wadde biyongera okutambula mu bulamu bwaffe era buli muntu kyale so okwebaza mukama kikkirize era okisiime leka mukama ebeere saddaaka ewereddwayo okwebaza bannaffe battanga enjiibwa embaata ne batta buli kintu ne batta ente endogoyi n'embalaasi eby'ebbeeyi byebitalina mukama twali kuwadde ebyo n'ebyo ebyokeba tokyetaaga mukama Notre gamme, tu étais au courrier, tu étais à gagner bien. N'est-ce pas le saint? La zigue de so qui m'y a mis fortune. Au quai, on gagne à yon à tout quais. Tato, et c'est change. N'a tout quais à ça. Tout quais à Zopa Kuntobaz et Mitimazia. N'a tout gavant de Wabala. Quand on cause de Boulonji. Tout son yé de Mkama Kurugo quais. Au monton à Zop quais. Alete juu nchini chini asanu samu kama, chini asanu somuto yego ajili tete. Omo sawa omuganda, ba mtu ajili ante, ogenzo kuwebaza. Otoa la sent, otuna na chivu juu otoa yao, ogeno kuwebaza. Ni yatu mukama fe, tu kuwa ate kuweri kuwe katona pe, kuto singa wanyo. Webali Yesu. Webali katunda wafu. Otatle kwa kuganda, otoa domo kwa gobram, otoa dama gezi. Otuwado kumanyo kutegera. Mukama tulibano kore. Tulibana bo mukama. Tata tuitiwa bana ba katonda. Mukama tutunane chitukanga. Kubama gwani mfe wa manyo kusinga ali amali mwesi. Tata tuliba wangu zino kuchira uo. Otuwada bana. Otuwada bachara. Otuwada abami. Na wata ino genda kubawa. Mukama tuliza kweba za tutia. Otuwada minimu. Weba lenyo Yesu. Weba lenyo mukama. Eshima tino mukama chikudibe. Chibere joni enyele kuru mkama tuwe usobozi ukuonge nanga ukuge na monsio na tuwa sangu zeli kuru bie nebya manjibi okoze in Jesus is my name of prayer amen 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 Even when I'm not seeing you are working, even when I don't know you are working, even when I'm sleeping you are working, you never stop working. Kubanga ye Katonda wafe obudde bonna abakola ki abakola yete yebaka ne batubanga fete tulaba yo yabakola ne batubanga fete tumanyi yabakola kati tumwebazenga buli kadde. Haleluya. Kyala musoka alabika alina ekigambo kyagala okwogera. Bannaffe mwena ababadde ku Facebook, kati service eyaffe eya Facebook yewedde, esigaddewo yaffe ya kanisa, mwebale kutujoyininga, mwebale okutufollowinganga. Kati tusubye nti ebigambo ebyogeddwa wano nammwe birina gye bibatwala. Era tubasabira mweyongere okuyiga okwebaza. N'okumanya okwebaza, n'okumanya amakulu agali mu kigambo kwebaza. Abaana baffe tubakulize mu kwebaza, wano mu kanisa ne ku Facebook. Mukama abawe wiiki ennungi, tubaagalize eddembe lya Yesu. Amina.